Joshua. Oyo tewali mulala azibu. Kulunze nja kuba omuntu. Joshua. Kati bwe bakuba ne bataddamu kuwayiriza oba. Sente ziri wa. Wanji mama. Chichi. Azitu. Basa bomjagala sente za. Nyaga sente za nge zote mudala kwa. Ndaraza murukola atwa mwana wangu. Nawo uliya wewe. Kwete ruma eh. Nawo amazimu kamani. Nti mtabani wafana nanga aba. Mukole ko kati kati. Bamutu mukitsebo basebo. Amateka sibwe gatika.